Ali ku Grosh TV abantu basusse obungi gate ne bagimenya. Unseen. Ali ku Grosh TV noza embera y'omuggo ogirengera abantu babadde bamenye geeti babazeewo bo bayingire buyingizi nga bakoye embera y'okuba nti babaguumaaliza ku mulyango kati gyolengera bayingidde deni abalala batemyeko babazize emabega basobole okuba nga babakebera mpolampola abayingidde bagenda kuba babakeberera ndowooza munda awo abantu badde bakoye okuyimirira ebweru. Abantu batandise okuzirika ngo wenna ali ku Grosh TV video njiweka like ogende ne wansi awo subscribinge. Omuwala gwolengera azirise bagezaako okumuyamba ndowooza omulaba. Abaana basusse obungi. Abantu basusse obungi lunaku lwaleero. King Saha tondeka ekkololo ekiri ku mulyango kyekyo gwe wenna alaba video yaffe eno embeera bwetyo bweri ku mulyango ffena tujja kuyingira naye jasulwako nti abantu basusse obungi naye nga security oba poliisi egezaako okukola ekisoboka okulaba nti abantu bayingira munda bonna. Layini mpanvu ddala zibira ddala eri. Oli ku Grosh TV jamu muyitirivu ddala. Okwo wekuba kujubisa ojubisiza taata. Layini ndowooza oziraba mpanvu ddala zipira ddala paka wansi eri bwoti wansi ku Africana. Layini ndowooza oziraba. Abantu bonna bayayana kuyingira kulaba ndongo ya Kabaka.
gwe wenna atanatuuka okuyingira ordinary ya mitwalo 2, VIP ya mitwalo 5, then tickets tables za millions 3.5. Lunaku lwa leero tondeka Kololo Festival. King Saha agenda kuba atukuba endongo. Gwe wenna agoberera omukutu gwaffe ogwa Grosh TV, likinga, subscribinga, osharingire omulala asobole okubanga alaba enteekateeka eziri Kololo akaseera kano. Ekiri mu line ndowooza okiraba. Ekiri wano ndowooza olaba namungi w'omuntu. Olaba ekiri Kololo. Sambyasambyako gwe wenna atanatuuka. Olengera ekiri ku mulyango, abantu basusse obungi. Gwe wenna alaba Grosh TV. Ndowooza ekiri ku layini okiraba. Elayini ziviira ddala paka wansi eno, era ndowooza ne kajjaamu okalengera kayitirivu. Ndowooza olengera namungi w'omuntu. Gwe wenna ali ku Grosh TV. Vidiyo giwe ka saabu, genda wansi awo ku live yo osubscribinge ku mukutu gwaffe, olikinge. Subscribinga enteekateeka zonna tugenda kuba tuzikuwa.
Thank you.